Asani namalo w'emyaka 16 muyizi mu ssomero lye Kacheera High School mu disitulikiti y'e Rakai era ng'asoma siniya yakubiri. Ono tumusanze mu ddwaliro ekkulu e Mulago gy'ali mu kujjanjabibwa. Oluvannyuma lw'okuba amasasi, poliisi bwe yali egumbulula abayizi abaali beekalakaasa ku lw'okusookerawo wiiki eno bwe baali bawakanya okugobako omusomesa waabwe amanyiddwa nga Fred Sebowa. Asani namala, amasasi gayonoona ebitundu bye eby'ekyama. Twali tuli mu kudduka nga tukeera nga tugenda waka. Kati tumanye bulungi oba oli atuva mu maaso n'atukuba amasasi kati ne gankwatawa n'ekisambi n'ekino n'obusajja. Kujjawo omwana ono Jackson Kabwere mweraliikirivu nti ebisago omwana bwe yafuna byandimwonoonera ebiseera bye eby'omu maaso. Gamba obusajja bwe bwonna ne busensebuka ne bufuuka bulere kati amalala ne gakwata ebisambi byombi ebya sayidi zombi era byonna buli kisambi kiriko ebituli bibiri bibiri. Bane bwe baakuba amasasi bali mu kujjanjabibwa mu ddwaliro embalala n'erya Ntonde. Kabwera atugambye nti okuleeta omwana e Mulago okuva mu ddwaliro lye erya Ntonde baamusaba amafuta ga ambyulensi ga 25,000. Bwe okutufunira ambyulensi naye nga yakuteekamu mafuta baatuggyako 25,000 egy'amafuta. Eddwaliro lya gavumenti lwakuba nali siyinza kubuuza nti ate eddwaliro lya gavumenti ate mutusaba amafuta kuba nali ndaba omwana ali mu kufa nga siyinza kudda mukubuuza. Twogeddeko n'omwogezi wa poliisi mu bendebendo lya Masaka Lameka Kigozi. Tekyali kigendererwa ky'abasirikale baffe bano kulumya bayizi bano naye embeera eyaliwo yabawaliriza okuba amasasi bo bagamba baakuba mu bbanga naye ate agaakubwa mu bbanga ate galumya gati abayizi. Ono atuwulidde ng'abapoliisi abagambibwa okuba abayizi amasasi nti bano batemeza mabega wa mitayimbwa. Bwe njogera bino abasirikale baffe ababiri twabakwata kuliko Detective Sergeant Banjirana Moses ne Special Police Constable Banjirana Charles era wenjogera bino bano ababiri baggulwako omusango ogw'okulumya abayizi bano era nga bano bakyakuumirwa ku police station yaffe era Kai. Tukoze okunoonyereza era ne tufuna essimu y'omu ku baofiisa abagambibwa nti be baatuusa ebisago ku mwana ono okusobola okumanyira ddala obanga mukwate. Hello? Yes, please. How are you? Fine. It is OCCID Kachera. Yes, please. I'm calling from NTV. Yes, please. I just wanted to know about the incident that happened at Kachera High School and where students were shot. That information is going to be good from the police person, the response person at the region, Masaka. But I thought you are the one who was at the scene. I was at the scene, but court does not allow me to talk to the police. You ask the DPP or the public relations is okay, sir. But I'm told it is you actually shot. Not really. Mu kiseera kino tukyalindirira ebbaluwa ezimanyiddwa nga Police Form 3 zino nga zibeerako obujulizi obw'abasawo nga batwoleka bulungi engeri abayizi bano gye baalumizibwamu. Kale tusobola twala abantu bano mu kkooti ng'obujulizi obwo tebuliiko naye mu kiseera kino engeri abantu abayizi bano nti baatwalibwa malwaliro ga njawulo ebbaluwa zino tetunnaba kuzifuna naye nga kaweefuba ali mu kukolebwa kusobola okuba nga obwo obujulizi tubufuna obw'abasawo. Kabwera ayagala poliisi eriirira omwana we ssaako n'okumusomesa. Suubira kuba n'amaka mu biseera by'omu maaso kubanga obusajja bwe babusensebula bwonna era badokita mu kumulongoosa baagezaako nnyo nga bakwata obufiififi obunyamanyama obulibaliba ne babugatta kuba nze nali mmanyi bagenda kukasalako naye basobola okukalongoosa ne bagattiragattirira ne bakalekawo. Olw'engeri ebitundu bye eby'ekyama gye byakosebwamu kyandibeerera ekizibu omwana ono okufuna ezadde gye bujja. Jingo Francis NTV ku ssaawa emu.